Yeyeye kyekyekyekyo nate nga tuli mu nyumba live wanene Busiya mu kikambwe, ne bagamba nti Ambro Asia Pictures bebegasse amukuleetera akatandika. Bagamba nti amaanyi gabeera muntu, kiba kibi singa gaba tegakyebuganye. Kale si kyangu maanyi kugafuna nga tugalwaniridde. Wetandikidde mu bannannyini maanyi emakata McDowell Film Production, olire mutaka live mu nyumba wanene ku Emirates Video, Ambro Asia, Ambrosia Pictures okutusaako akatandiiko. Tubaleetedde bannannyini tteke, bannannyinizo, bannannyini kuzunda, bannannyini kaziya zengeriyo mu ntandiikwa. Alexander Castro Omukolombiya akola ki mu firimu y'abannannyini tteke Baliyu? Gordon Liu mu katandiko, nannyini tteke Gordon Liu ekyali ku ntandikwa. Kitegeeza nti yabadde ano si yabadde embaga. Olaba mbeera y'ababadde ku mukolo we bambaga, olengera batamidde na cupa za mwenge. Tulina Jimmy Wongo, Mason G, bonna mukatandiko. Nagambye katandika mpola. Nelson Grandi musajja wazirikira n'ajjukira ebizibu ebimubaddeko byonna. Gwe kiki kiki onfujira amaleso, oli musiru. Yakwata mundu bonna abaliwo n'abatta. Tutandise n'abadde aloota ng'ajjukira ebizibu byayiseemu, wabula oluvannyuma ennyo abaali baagala omutta teyaleka n'omu. So tuddako eno, wali atuuse n'anoonya tageti, ataddeko galubindi eziri connected bulungi nnyo nga zikwatagana ne satellite, n'alaba ekiri mu kifo gy'alaga n'amanya kiwedde. Emaali eyo ani aleese emotoka? Mwe mujjidde emaali oba ekyali ku ntandikwa? Tuweerabira kanosika recording. Tuli live mu Emirates, tuli live mu nyumba, ddoboozi tekuli nfuufu. Katandika butandika n'omutaka mu nyumba ali ebweru waludde bulwi. Tutandika butandika, bapakira njaga ebweru, waliyo bye batuga n'emiguwa, bintu by'okutuga abantu n'emiguwa nga waliwo enjaga bireeta obuzibu. Teka teka, pakira pakira pakira. Bagikyusa erina makerenda, eringa Panado. Akuuma alo talina budde, ekyali ku ntandikwa. Alo baleese n'ogwabesige, baleese n'ogwabesige. Maama, kiki? Poliisi enonye ekyeno, babagambe tuli kuwako tubiki, ani atutawaanya? Ekyali ku ntandikwa live, tuli mu nyumba ebusi alo ni mu nyumba. Enkoko yange nginonye, ŋŋenda nayo leero. Omusajja kazze, katugambe na kasajja, kasajja sajja kazze kali kamu naye muganda wange, kasajja kazze kali kamu naye ssobo, naye ssobo. Okanonya namundu, kajja na miggo, miggo gya kibooko, miggo gya teke take. Mbegudde oluba waye, tukwate ku miggo. Omuntu akusuuza emundu n'akukwasa kibooko, bw'ataba mulogo, bw'ataba mulogo eba mindi. Baleese payipu, emundu eganye, emundu eganye. Mbu baleese payipu, emundu ziremye. Kasajja nno kibooko ateko kagitegeera taka ekibooko. Biki bino bannaaye? Be bannannyini bukodyo abadda ku miti gya Katonda ne bagifuula ebyokulwanyisa. Kugamba Abachina, kugamba Abachina, kugamba Abachina. Asanze Muchina munne gunaabula asala baasi take pipa zikutte omuliro. Sajja balina ziwakadaala wano bagakubaga ekyeyo noneera bamala gakuba aba petulooli bookya bookya nakkirira akaganye. Ekyali ku ntandikwa, tetunamanya firimu kinzibu, eyinza n'okuba eggwa. Bali basiru musiru, mutunosula emoto nokwata omuggo, sijja kugisuula. Byebiyumba ebikadde ngaaki ina abagagga bakuno abatamala zikalina. Wawulira akakoona wakuba ekyo kibadde kiyenje. Zanya n'omusajja ng'obulamu bumutabuseeko, obulamu bumutaamyeko, gaweddemu n'avaayo. Era nga naawe okiraba bulabi, bugirayo magazine zibateka ebbiri, osula busuzi muntu n'omanya kati zidde okunywa, naye nno oba zidde eziki. Alo amuchina bwe yakulira jjajjaawe yali mulwanyi. Ah, kati bano be bakolanga ebika ebikiikirira eggwanga. Muteke, muteke, muteke nnyo, muteke nnyo. Alo, alo, ndeeta twala eri naawe. Oh! Naye nno weewunya ayina abadde amutumye. Tuli ku Lantau Island, Shanghai. Boose enjaga yiiyo. 30 years, the Colombians have controlled the distribution of cocaine. Emyaka 30 Abakolombi badde batambuza enjaga mu ggwanga. Now everyone wants a piece of the pie. Yagamba kaakati buli muntu waddembe okugabana ku njaga y'Abakolombiya. The DEA has reduced the importation of Colombian cocaine into Mu 1989 Abamerika bakwata abatunda enjaga. Balwana nnyo okulaba nga bakendeeza Abakolombiya abaleeta enjaga mu Shanghai. And they got the Mexican cartels crawling up their ass. Naye ate kati abadde bakajja Abakolombiya ne zireeta Abamexico. Omumerika abunyebunye n'enjayo. Omukolombiya aba yakava ku njaga ne zireeta Omumexico. Sammy Wong Oyo bamuyita Wongo. controls the most powerful drug gangs in Shanghai. Yafuga akabinja k'abatunzi b'enjaga basinga okuba abangi mu Shanghai. Out. And we own the front door to China. Yamugamba singa tuba tumuggyeewo n'akakoosi ke, tuba tufuse China. Tutandise n'obukoosi obw'abayaaye obugamba nti bo bwagala bwefuga ekitundu, bwefuga enjaga, bwefuga emaali y'enjaga. Tuddako mu Bakolombiya, akatandika bakaita blood money. Jumping on the track and letting the whole world know what it means to be a 305 representative. Tuddako mu Bakolombiya. Started this shit. Alo, Miami, Florida, USA. County place, moving weight, we don't Tunulira hate. bannaaye. With a head full of dreads, mouth full of goals. Watch out for Chicos and them Zoes. That's the Miami boy. Always looking for a lick. But careful Ova ku Mumerika ng'agudde mu kazannyo k'abaddugavu, mu kazannyo k'abaniga mwazannyira. right, motherfucker, let's ride. Zireeta Omukolombiya. Bagudde mu Amerika. Manyi Amerika erabye Munnayuganda ava eno n'agifuula yiye. Bebekulu n'ava eno enyimba n'azikubira eri muze big size. Kwegamba ye Amerika ebonyebonye n'abagwira. Kati ono wuuno laba bwatunula, ogamba muganda wa Obama. Mukolombiya sina mwana wa munsi muno. Music yenna amuwunyira bubi gwe bayimba. Ah, nyimbye waliyo anyiiza eri bannanyini nsi balina amazina gaabwe bazina sembera nakwadde mu kitundu. Tunuulira. Oldest rule in the book, supply and demand. You know that. This is cut coke, cut prices, discount cocaine. Mwana okimanyi naawe emaali yawano entambula yaayo, ebintu bizibu, toyinza kumala gagamba nti tunaakola ssente, tumala kulabako. They say go hard or go home. Nze kyendaba ddeeka. Omukolombi yagamba alina enjaga gyaleese, bano bamugamba ddeeka, zireeta Omuchina. Tuddako mu Ocean Club, South Beach, Miami. Say, if you put your ear to the ground, the streets will talk. Mwana olaba enjagayo n'ogireeta wano, enguudo zigenda kuba nkambwe. Bino byaliwo wiiki 3 emabega. Manya nga oluvannyuma lwa wiiki 3 nga tuvudde mu Shanghai. Market, Oyagala leeta njaga mpya ku katale the South, ng'ogijje mu South America. That's over 100 million middle class bank accounts looking for a party. The street price of cocaine, twice as much as America. Yamugamba njagala osooka otegere kimu, ebbeeyi y'enjaga wano ekubisaamu mirundi ebiri bbeeyi y'Abamerika. All you have to do is push the button. See this? Olaba eno? This is why we own Miami. Eno gyengagawaliddemu n'abazzukulu mwe basomedde. Kati abaana ba baleseeyo kuba bo baatikkirwa. The best cocaine out of Colombia. Eyo enjaga esinga obulungi evudde e Colombia. I turn over $750 million Ogiraba eyo? Ngikozeemu bukadde nga 75 buli mwaka. Every one. Kati awo nsobola okugula buli muntu. It's for me to risk all of that Kati oyagala nsinzirire sente zange, obunkenke mbuteekemu ekyo kyonna, nve mu eyo enjaga ereeta sente, nzire ku yiyo oleeta saakaasi, eh? a fucking big decision. Maybe too big for you. Eyinza okuba deal nene ku ggwe, naye nga ffe si nene ku ffe. Best you can do? Kino kyekyamanyi kyosobola okukolawo, kutulaga buyagayaga buno obuto. Tuli mubananyini njaga. Waliyo Mukolombiya ze ne deal y'enjaga empya, baafuna obutakkaanya. Gwe nze tebamanyira. Boosi oyo ayodde omuntu, boosi, boosi ayodde omuntu. Tewenyeenya, mulimu baboosi abatalina budde. Kumbe n'Omuchina tamanyirwa, Gordon Liu tamanyirwa. Tunulira, n'Omuchina tamanyirwa. Omukolombiya yakwata abadde amumanyiira, eh? N'amukalina kalina abiri. Tukugamba tuleesa enjaga empya, otuwoleza olina gyojjamu ssente. Tuddako mu Disani Bay, Miami. Kati buli kiisi ntunda njaga bamukyalira, ndi mu deal. Shipment. Everything's been taken. Emaali yaffe eruwa? Nkikolako. The shipments are guaranteed into Sydney and Hong Kong. Nze mbagambye, emaali egenda tuuka mu Sydney ne Hong Kong mu kadde katono. The dock, it's your problem. Kyenjagala mumanye, emaali bw'etuuka ku mwalo ebeera mu buzibu bwammwe, nze ba tekyankwatako. I'll give you whatever I fucking want to. Nze nsobola okunnyonnyola kyenjagala kyonna, nga nze mmanyi kuba nze nina enjagayo. Both containers into the fucking Pacific. Kyenjagala omanye, bwonsirwako nkwata konteyina zonna ne nzisuula mu nnyanja. Maliyani gyayogerako bw'atyo ye Mukolombiya. Anything goes wrong between here and Gwe manya, wabeerawo ekikyamu wakatikati wanna olugendo, tebinkwatako. Omuntu gwewadde enjagayo gitambuza n'akugamba ebyo, omuwulidde? Nkyamulinda kuba sinategeera byayogera. Ye Mukolombiya yamunyiga bullet. Dead men don't talk. Oyo abadde talina mugaso, tolina kyotuyamba, otuwoleza wabawo ekikyamu muzi, tebinkwatako. Omukolombiya n'Omuchina ono bakwataganye, batta buli muntu atunda enjaga. Ngitambuza, ngiseeyeeya. Get to Australia. Tugende mu Australia. You either share the market, Tuuse emaali katale. Take control. Obuyinza mbukwasizza. Just remember one thing. Naye jjukira kimu. You owe me. Nkubanja. Yamugaba, twala emali mu Australia, tuwerabira naye agikuwadde. Tudda mu Hong Kong, naye babadde basindiseyo enjaga. Ono musajja ate bamuwadde omulimu, bamugambye ajjawo abatunda enjaga mu Hong Kong, balina eyaabwe gye baleeta. Waliwo Omuchina akwataganye ne Mukolombiya, baleeta enjaga eyaabwe, era nga mu kuleeta enjaga eyo pulaani gye baakoze yakujjawo balala batunda, kujja competition. Tukyali ku ntandikwa kawolawala, olaba Blood Money nga tutandise kawolawala wano mu Emirates Video live ebusiya n'omutaka Uganda. Musajja ate buli yabeeranga awo, bambi yasabiranga abantu babaafa, baloota nga alaba bajjukira nga babatta mu nzita eyali embi ennyo, eyali enzibu ddala, etaali nnungi. Tudde e Shanghai, China. Bamutumye, bamugambye abatunda enjaga basinga obukulu balina meeting wano, era nga bwe baba beetaaga otunda enjaga wano, bo bagezi balina kusooka kujja waabwe. Nga loodi naye akyala weewe olagawa, olina okujja nga olina kaadi wano. Agindekedde sajja nga alina kyanoonya, akunoonyako empala n'akuleka kaadi enadda n'agikubuuza. Tutandika Blood Money. Waliyo omuntu atesitinga ebyokunywa n'alabika nga sina munywi. Tukulaba security eri gulugulu. Tujja girabo basiya sponge. Nkugambye ke babe baana babuwala wano bonna obalengera nga ne sikaati zikutunuulidde, kabe biteeteeyi. Najja galubindi, kumbe galubindi ziri ku satellite ezo. N'atandika onoonya target, target emu n'agiraba, n'apima obuwanvu bwerimu, n'apima target endala, n'apima obuwanvu bwerimu ne direction neri mu kifo ki. Target sabaaji njagala eri luddawa? N'alaba sabbaawa endala, n'apima degrees mweri, n'abakuumi bonna bonna n'abapima. Bw'oba onookola omulimu osooka kubala. Ky'anaakola asooka kibala. Bamutumye kutta, si kulima. Kwata mu kakooti kawolawola. Ngera bw'omanyi omugenyi wabeera ayinza okubajjayo kasimu, kumbe ajja ekyo bayita killer needles. Killer needles bamutumye kutta, si kuteesa. Bamutumye kutta, si kuteesa. Alo, yamaze okubala takanyuga zitaakutte ata munaana oba amuta munene nga matama. Alo, gwe wogambira nti kojjeyo emundu yaba ku mazzi. Abakuumi bonna yatandikira ku bakuumi. Bw'amala okujja abakuumi n'alumba, bw'amala okujja abakuumi n'alumba bannanyini ssente, n'alumba wongo. Yabagatta basatu bonna n'ata mu swimming pool. Etandika bagiyita Blood Money. Tunuulira, halo, leeta emundu. Akaana kakuttira mazzi ng'olaba kalaba nabasajja nasasula baki. Yanyiga muzeeyi ebuleti, abanyigira mazzi tayagala kumanya. Yabanyigira mazzi, si be bagagga tebasoma kwekuuma. Ye naavaayo ate abali b'emmere bazibu, bantu badduse dda, omukono bagumulekedde. Blood Money tutandika butandika nga tugenda maaso. So tuddako mu Southern Ocean okumpi ne Miami. Nga tuvudde ku mwalo gwa Miami twolekedde waliyo abatuuka obutuusi. Abakolombiya bamaze okukwatagana omuchina, basse buli abadde atunda enjaga, baagala kweza buli atunda enjaga. Tudda Kings Cross, Sydney, Australia. Baaba mazina geeyo gaago gasambala gatyo sanga omusajja omukulu yina azinanga kijenje. Kumbe n'Abakolombiya batuuse mu ggwanga lino, baleese enjaga yaabwe, basese dda buli gye batuuka yonna aganda ogitunda battamutte, bagireese mu Sydney. Tenolira oluvannyuma lwoteesa obulungi ennyo n'Omuchina, Omuchina yabalekera emaali, emaali nga bagireeta. Tudda mu Australia, tutandika Blood Money. Life's tough at the top, eh, Danny boy? Gwogamba ki, Danny boy? Wolf. Nze bampita Wolofu, tomanyiranga gwe. Eh, The house business. gwe Wolofu. You're not going to believe this. Togenda kikkiriza. I think you're a smart guy. Omanyi weeyita mugezi. But smart guys only stay smart. Naye nze njagala okubula obugezi tebulina yebukolera, olina okubeera nga neneeyisaayo ya kigezi. If you've got a problem, then fuck around the edges. Spell it out. Oba olina ekizibu genda okimale ne banno, tomanyiira nze. A pair of fucking bulls. Kati nja kunyiga essasi olyoka omala ekizibu kyange n'essasi lyange wangi. But profits are looking like shit. Twakola amagoba, njagala sente zange, ntunuulira butunuulizi. Eh? Skimming off the top. Either way, I'm not seeing no funds on my fucking credit card. Yamuga nsi kyenjagala otegere kiri kimu, ndaba tewatadde sente ku akawunti yange, njagala sente. Walk out of here with your ball. Tumbaava ze n'emmundu ku nkanga. Or someone's carrying you out of here with a fucking bullet in your head. Kati gw'ona omanya nti nno gw'oli n'emmundu ojja kanga gondo tukangakanga. Bamuleeta sente ze be babadde bakutula ddiiro. Kale laba nonjogeza agagambo nozijjasayo n'emmundu, ekintu ekitabadde nakyakuyomba. Eh, singa waleese dde ensawo netayomba. Do direct deposit, yeah? Believe me, I just don't have the time. Labayo mwana olulala oteekanga esente zange mangu naawe n'otanyombya. Vaayo baayi gwe. Iye abantu bwe bakwata ku sente omulabe boogera obulungi. Abadde annangira agagambo, ha, wabula manyi okubanja manja luno, manja luno, bukya manja manja luno. Kumbe babanjizza bazisasudde lwa butaagaani bazinonye. I'm watching you. Kaakati njagala ombuulire nze weri kyerimu nkusasula ntya ng'omusiru. Baasi leeta sente. Simbula agenda simbula motoka nga ate etambula bagisiize wansi ebiseerera emipiira bagikutte, motoka terina gyedda tevaawo n'eryoka eyaka yonna ne bano ne babokyeramu. Wali eyo kyabadde batudde emmotoka Abayitale n'ayokera n'Abamerika babayika n'abagatta wamu. Kati kawonawo muganda wakagenda sebo nabo balumwa ozanya ne muganda wa kibanda naye alumwa muganda we etabbu ezze ababanda batingana emisana n'ekiro. Tuddako eno wali abakatuuka mu Sydney. Está hecho, los barcos están dentro. Be Bakolombiya baleese olutalo, bakwataganye n'Omuchina. Here resembles a war zone. Even police are shocked at the magnitude Anna Mole gagamba nti poliisi etiddemu, tulaba embeera egenda maaso, bannange erabika si nnungi. Famous basement nightclub all but destroyed. A terrorist attack has not been ruled out. Poliisi tennakkiriza, egamba kyandibeera nga oba bannalukalala oba babanda nga battiŋŋana, kubanga akabinja k'abasajja badde bagenze okusisinkana bannaabwe bonna battiddwa. The hookers, we control the politicians and the police. And the brother. He controls every major club in the city. So, we make him an offer. Kati Omukolombiya ng'abuuza ani asinga otunda enjaga mu kibuga muno Sydney. Baamugamba waali ko ye, kale gwe mba mundeeterayo aba abeera omukozi wange. Ova ku musajja akusanga nga gw'osinga otunda enjaga n'agamba ofuuke mukozi wo, gwasinga otunda enjaga. Tudda ku Mandarin Night Club awali abasinga otunda enjaga mu kibuga muno. Ye Omukolombiya yasazeewo n'agamba bano bafuuke bakozi be, ayagala babeere bakozi be, tayagala kumanya. Tukyali ku ntandiko ya Blood Money, tukakuŋŋanya mpola nga twolekera. Your poison. Mr. Ho, where? Mr. Koyaluwa. Bakolombiya bayingidde. Ova ku bantu abanoonya empalana, bajja bonna babuuza nannyini, babuuza nga ono kijana aluwa. I'm Ho. Nze Ho. What do you want? Oyagala ki? Zaleeta mwana, mwana muwala, badde banoonya mwami Ho. Really? Gwe Ho. Listen, I don't know who the fuck you are, but I only talk with women when I want sex. Labayo, nze sikumanyi, naye abakazi njogera nabo nga njagala batwala mu buliri, bakuba buggo. You know what? Omanyi, I haven't had sex in 3 months. Nange maze emyezi 3 nga tebambalangula. Honey. I want to have sex, Bannange, njagala omusajja mbalangule. but not with you. Eh. 5 minutes. Boosi abadde dakiika 5. Omuwala abadde abeekiiseemu ng'abaganye okwogera ne Ho. Be Bakolombiya bazze ng'abagenyi, amanyiira nnyini mu nze simanya sayogera na bakazi. Heh. Tudda ne wa mwami Ho, tudde ne banne bwe batambuze enjaga, tulengera ne Ssebwami naye ali eno. As you may know, our time here in Australia is Ndowooza watutegedde dda, babaleese enjaga ennyingi mu kibuga. Business circles we run and move very fast. Tulina emirimu gye tutambula era twagala kwanguya emirimu egyo. So, I need to know that you're committed to Yamugamba okusookera ddala twagala kuwa konteyina nyamba ejjudde enjaga. Enjaga etuuse mu Sydney, yiino enjaga etuuse mu Sydney. Of warehousing. So, Twagala giteeka mu yawusiyo. I have a need for speed. Kale ngenda kwetaaga omuntu atunda. Mwana, eno njaga enyini beba customs mukebedde yaki, mukebedde yaki, poliisi ne revenue mukebedde yaki, tuli fe mulimu gwaffe, mukebedde yaki, mukebedde yaki. Basumudde konteyina, aba revenue babagalira muli, aba revenue babagalira munda mu konteyina. Tudda mu industrial zone, Western Sydney. Ono enanyini tawuni. Already met my sister. Mulabika mwasinkanye dda mwannyinaze. She has a fiery temper. Alina essungu. Through my brother, Kati ne muganda wange ye mulabyeko, naye si musanyufu. Through our family. Tuli baluganda, bwe tuba tukola emirimu gino. Talk to her. Listen, fuck. Kale mba kimulina kimu nga mwogera na mwannyinaze. You distribute the shit. Gwe kyali tugenda kwenjaga yaffe ogitunde oba togitunde nga tukujja mu ddiiru. Really? Eh? I don't think that was part of the plan. Naye sisuubira nti yabadde ku pulaani eyo. How about you keep your 100% of Mulabye mutanga muterese amagoba gammwe gonna nga mubadde mugaleese, the Republic? Naffe ne mutuleka netayingira mu njaga yammwe. Where I come from, no one even gets a second chance. Nze gyenva teri muntu afuna mukisa gwakubiri, abasinga babeera bafu. Omukolombi yazze n'ebigambo ebikanga. What you don't know is, in this city, my city, Gwina kyotamanyi, you play by my rules. Nti mu kibuga kino, kino ekibuga kyange, abantu batambula ku mateeka gange. Now, Kaakati, which bit don't you understand? Kigambo ki otategedde ku byonna? Oba bagambye tugenda kukolagana nammwe, fuluma, tambula, genda. Morder el perro, no enseñes tu diente. You cannot buy the dog. Don't show your teeth. Ewaffe waliyo olugero olugamba bwe batosobola kuluma mbwa togiraga mannyo. Wangi ŋenze. Colombia muga tulina enjogera ewaffe. Bw'oba omanyi embwa togirume, togyasamiza mannyo. Nze ogyasamiza amannyo n'erowooza mwenkana obukambwe. Tudda ku mukumoomo Hong Kong. Abasajja bano balina netiwaaka eyeetoolodde eggwanga lyonna era nga batambuza njaga. Baagala buli kiisa agirina ogitunda, obadde olina gy'ogitundira, olina amatwale go. Amatwale gatuwe ffe tutundirewo enjaga tukweka commission. Bamanyira n'okumanyiira. Wabula nga musajja tuyabeeranga wano bambi yajjukira gy'avudde, teri muntu atalina gy'ava, naye ajjukira ng'akyali mwana w'abantu nga ne bamaasita mu tempo bamusuubiramu okubeera omusomesa agenda obuulira eddiini, ne bamusomesa teke abeere omuntu mulamu. Kati yatta abantu bamala mu ggwanga. Evil, country. Banga ddene nga musomesa amutendeka yamugamba twagala kati otulage wawe otuuse. Tesiti eyiye bamuwanga basatu, bamuwanga basatu okulabira ddala oba ebigezo alina kyabitegeddemu oba alina kyategedde mu bigezo. Bamuwanga basatu balabe oba alina kyategedde mu bigezo. Onkuba ate wamukubangako ekyo kyamusuuzanga kibooko n'etteke ne zikulya omukono n'aleeta amenye. Yali wasungu nnyo. Gwe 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 obadde ki? Eno tesiti tempo n'egoba. Tetwagala balalu. Baagoba mugobe mu tempo ng'ebya tempo tajja bisobola. Kati ali enattira bayaga naye zaaleese Omukolombiya kolagana ne mukama we. Wuno atuuse mu Sydney atandise otambuza enjaga. Tudda mu executive club mu Sydney. Mwami ho yaganye okolagana n'Abakolombiya aba atudde ne bamunyiga. Bamugambye woba toyina woba okasa toluma embwa togiraga mannyo. Oyinza olaga embwa amannyo n'erowooza naawe oli mukambwe. Tudda mu Hose compound. Musajja watuneeka ne balumbayo gy'ataali. Hoyagambye nze emirimu gino ngikola kusinziira ku biragiro bya muganda wange. Mwannyina aba atudde eno bamwereza ekifaananyi kya baaba nga bamutemudde. Bannaye agasajja nga galeese obukambwe gano. Mukazi wattu nga gy'esimu najja esimu akubire muto waabwe amulabule nga takwata simu. Famire yo nebadde ekola mirimu gino wabula agasajja agazze agaagala otunaana enjaga nabo gabatwaliddemu, nabo gabatwaliddemu. Tegalina kisa. Tunuulira katuddamu munnaye mukwa muto wange bamututte. Kiki? Tobaako nakyokola. Omukolombiya bwe yajja yakolagana n'omuchina ono ng'ajja n'amusindika mu Sydney, Australia. Kyokka bw'atuuse eyo mu baakutteko mulimu ne famire ye. Amwefuulidde, amwefuulidde. Ozannya n'Abakolombiya. Tutunda njaga mbu nammwe buyingiyingu yanga mbu nammwe mutunde enjaga. You love killing people? He just shot Ho in the face just like that. Olaba nze sitta bantu emba njagala okunyiga nkukuba ssasi mu mutwe nga nkuteeka eri. Just like that. Bwe ntyo. Alina oluzungu lwe lwa nassale. Abaliwo ng'essimu. You have just made the biggest mistake. Okoze ensobi okundyamu olukwe. I don't make mistake. Nze sikola nsobi. I just make money. Gwe yakozeemu. I'll give you 24 hours to let her go. Nkuwadde essaawa abiri mu nnya otemu nnyinaze. I will kill you. Yamugamba bw'otatta muwala wange mu ssaawa 24 ngenda kukutta. Mwannyina yamukubidde n'amugamba muganda bamusse ne muwala we ne bamutwala. Tunuulira yamuwa essaawa 24 ko Omukolombiya osaaga enjaga gye yamuwadde agyeddiza ne muwala we n'amuwambiramu. Gwe onyinza ompandulira amalusu kati jangu kaana kato. Bannange ddadi akaana akatwala wa jangu. Osirwala ompanda wandula amalusu mbadde manyi olina akaana kato olina empisa kumbe oli guntu gukulu katuggalewo mwe temutulingiza. Oli guntu gukulu bw'otyo obwedda. 10 years ago, myaka 10 emabega, gold merchants controlled this town. Abakolombiya bali baddukanya tawuni eno. Dirt. One Chai tuli mu Ankango. Making rich people richer. Kino ekibuga kyayambanga abagagga ne bongera okugaggawala. Today, I control the gold. Wabula kakati olwaleero nze nkiddukanya. Drugs. Njaga bawambye mulwala we muganda ne bamutta. Yasindika Omukolombiya agende bakolagane bwe yatuuse eyo muganda we yasemutte. Just bring her back. Nyamba ogende oleete muwala wange nga mulamu. Oyo omusiru omutte. Kye yakola ng'atumya Kiira. N'amugamba njagala onoonye muwala wange ogende muleete nga mulamu. Kiira genda oleete omwana nga mulamu. Omukolombiya mutte. Bano nno bakebera byamaguzi mu Busia. Basajja bato babadde ku booda bakebera konteyina gye baagula ku njaga y'Omukolombiya. Bonna n'abayiwako petulooli. Tateesa. Kolombiyana mwana wa Pifiri naye mubi. Ayagala fuga ba university tulaba blood money. Ono mukazi wattu bambi byamutabula. Bw'alabanga mutowa muwala waabwe bamututte, baaba bamutemudde, kyokka ate baba taliiwo. Kakazi kattu kadde ano nga kadda mu kwekubanja gakumba Bakolombiya bakomyewo. Gwe, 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 gwe. Wabadde onvuma eggulo nga weeyita mutawaana tunula eno. Kiki? Your brother. Muganda wo. He had a choice. Yabadde n'okulondawo. But you. Naye ggwe. No. Tolina kwesalirawo, olina kukola kye tugambye. We have a shipment. Tuyina enjaga teweerabira eri ku mwalo. You're going to help us move it. Konteyina tugenda gijjayo. Every sale, every deal, every dollar. You report to me. Katugenda kuwa otunde, tojjaako yadde olwataano. Siringi 10, emu, dola 2 zonna leeta, tolina gw'oziddiza. Tojjaako yadde olwabiri, bamuleetedde enjaga atunde lwa mpaka, tudde eno. Obadde kinnakaggwa. Ye bannange, ne muto tulekagendako mu ndongo, ye bannange nga twalaba kiki? Ogaba ki? Olina ki? Ovaako ki bannange ngontenze? Ate gwe tugwe atalina ky'ogaba, tolina ssente, tolina kaadi, gwe atalina ky'ogaba. Va, va, kalabe, genda eri. Kyokka bannange gansi, genda eri. Kyokka eggulo nabiwadde bya bwereere, kati ganneefuulidde. Ne bannange agasajja ga wano. Otuuka eno ng'aliyo anoonya omuwala. Baamutumye muwala. Mwami ho yamutumye muwala. Omusajja gw'abadde akolagana naye bassa batunda enjaga okwagala obbamalawo, amwefuulidde ne n'awamba muwala we. N'amutumira Kiira. Si Robert Shaw. Blood Money the movie. Blood Money. Tunuulira. Mwana muwala akabina atoolako katoola akamanya alina katono tayagala kamalawo. You fucking gook. Gwe kiki onjira omwenge obadde ki? Bodyguard w'Omukolombiya bamusanga n'amuyira omwenge. Tukuba baweerere ne tutaaba obwerere kyokka laba onanjira omwenge. Kumbe tegubadde mwenge, yabadde tracking device. Amutaddeko akuuma akaketta okumanya wajja dda. N'afuluma Kiira mpola. Si Robert Shaw ali ku duty. N'asanga bano basindiikiriza abakazi abatabawa kitiibwa. Tebaba abakyala kitiibwa, bamala gasindika. Kati laba ono, tonalwanako, ono yeereeta, gwe kiki? Fag. Kalabe, buno bukalabe ogira n'okulya embwa. Kiki mulya embwa? Taka! Alo! Bagudde ku muzimu. Bambi nno bw'okatunulira kafaanana abakazi be babadde bayiikiriza. Kye kizibu kye baguddeko. Ogenda okumanya nti si mukyala ng'oli ku ttaka. Kira! Kolereza taaba ogaana. Abalina okunywa taaba batuufu tuli eno. Ng'akoleeza taaba we. Bano ye abadde tabalinaako nnyo mutawaana naye kusindiikiriza mukazi kye kyamunyiiza. Musajja atatandise omulimu. Anoonya muwala wa mwami ho. Kye yeetaaga muwala wa ho. Baami ng'aleeta akagatto ka Nakaggwa. Kwata engatto yo. Ng'amusimba ngatto ye Nakaggwa musajja wattu baami ng'atambula. Hano ng'atandika mulimu. Tudda mu Shimeni Market, China Town, mu Sydney, Australia. Nga ndabaga temerabira tugenda kukola kamu wano ate akala mu Small City Video Club. Ino mutaka tukyali ffenna live tulina ne Kalinekedi Sodia mu nnyumba. Give me satellite. Hano bamuweereza mangu nnyo ku bamuconnectinga mangu nnyo ku satellite. N'amugamba nti omwana tuketta omusajja gwe wayitaddeko tracking device tuketta gy'akutte gy'ayolekedde tulabayo. Yatuukira eno mu supermarket laba emigaati. Agenda akettawa gye baaterese omuwala ng'ajja mu supermarket. Laba nno nannyini kugifumba. Guli eri kati agugira guno tegwasiridde. Ani agira oyo ayagala okubba donati? Nannyini. Can I help you? Tukuyambe. Alo! How long have you known Stephen Ho? Banga ki ng'omanyidde Marco? You want to kill me? Oli omu yekka oyo gwe ŋŋamba. Eh? Kiyayi. I need a weapon. Njagala mundu. No. Kati bamanyiganye. Abadde amukangamu owa ebbanga ki ng'omanyidde Marco? Kumbe ye yennyini ye mubi gw'abadde amanyi ebbanga Dimako eyafuuka omutemu akola mwami ho. Musajja wattu bw'aba ayagala emmundu ziri ez'okkatale zibeera ziri nga ne poliisi ezimanyi tebazimuwa. Kuba ye bw'atta tatta 2 atta 100 atandikira mu 6 2 5 nga bamuleeta ku ezo ezitaliiko mannya. Musajja wattu ng'avaayo na miriro wamma ng'akwata ku bagenda atandika emirimu. Ng'akwata ku bagenda atandika mirimu. Nga tannatta mu Colombia ateekeddwa okusooka okumuggyako omuwala gwe yatutte. Wabula omuwala tamanyi wa waali. Omu ku babodyguard b'omu Colombia yamutadde ka tracking device kati Omucolombia buli w'akwata wenna tumanyaawo. Tunuulira kakazi kato kali eno. Sajja bwe limala feezi wano nga ligenda liwummulamu babodyguard nga bajja. Bosi naye alimba bannange. Kano akantu akatonga nze. Musajja atunga gy'anoonya agobera tracking device kulabira ddala omuwala baamututtewa tenoliro baatuttewo omuwala kyokka kyayagala n'asika sikaani okumanya wa gye baatutte omuwala n'ateekayo obwamaloboozi ako kakwata bukwasi ku ndabirwamu ne katandika osika eddoboozi ge maka g'Omukolombiya Kolombiyana Kabubuye. Kabubuye musajja pifiri naye kyakola bannannyini njaga pulaani zonna azikolanga ow'epitto buli kyayina wano kyonna n'akiteekako bukamera n'ateeka obukamera obuketta butono nnyo baasi agenda okulengera eno omuwala gy'ali waliyo ekikutte ku mwana ate ono gwe yeetaaga. Najjukira musajja wattu yalina mwannyina nga bakyali bato. Ebizibu ebyo bwebito ebyogerwako byalaba kati byatuukako ku famire ye. Kale buli lwabiraba bimujjukiza famire. Bwe kaki kano akanyogo gange oyeruweero situka. Teri kisabi mwana wa buwala ng'akulengera ogusajja nga gukakanye ku muwala munne. Naawe yitawo fuluma siruwala. Abadde agenda okulumba n'agamba okannindemu tudde waho. N'abachina banyiize gwe yadiringa ne yamuliddemu olukwe. We. Owaye weeyi kiki? Nga naggaggajja. Ssente alina yabadde amanyi bamazeewo competition kyokka gwe yakolaganye naye ate naye amufuukidde competition. What the hell are you waiting for? Kati olinda ki? I'm not paying you to do Saakusasudde kundaga firimu. Wemba njagala firimu mutaka manyi gyali. And she's dead. Anti bwe nkola ensobi yemu ng'omuwala bamutta. Want him taken out. But if she gets hurt, I'll have your head. Njagala omanyi kimu, singa anatta omuwala oyo, naawe ngenda kutemako omutwe. Wangi we battira omuwala wange, naawe ngenda kutemako omutwe. No mukazi wattu bambi yasigadde mu nnaku. Muwala abwe bamututte kuba omuwala bamuyita anti muganda ne bamutta. Bamugambye atunde enjaga yabwe lwampaka bakomyewo. Kitonatunda njaga, kitonatunda njaga, eh? Hey, enjaga eri wali ediba totunda oziri wali twagirese kugitereka banaye nze kunte. But you know what? I think maybe. Onkubuulire, olabika tonnamanya kye tugamba. Nze kunte okay, okuba n'okukuba. Sajja tegalina mpisa, tekisenya mannyo nekikwata ku mannyo nekimusiiga. Toola toola bannemeseza n'oli tobenyenya. Tukuwadde enjaga otunda oliawo sirwa sirwaze. Kati kansooke ngende nkuzeemu amagezi. Alina engeri gy'azzaamu amagezi, twamulengedde amagezi agaddizaamu eno mu sikaati z'abanne wansi. Tereera tugende nkuzeemu amagezi. Tukuwadde enjaga otunda oliawo otunda butunduzi jangu. Aya baasi, ng'amukwata bane ng'amwolekeza. Bavudde ku mwala gwe bawambye omuto n'omukulu bamugasseeko, bagasseeko n'omukulu. Kati kumbe oli ali ku satellite agenda okulengera ng'ate omuwala omukulu naye afunye obuzibu. Waliwo essajja erimututte kiira alengedde. Ono tannamanya, tamanyi gwawambye aliko amuketta ng'amuleeta eno mu ttaawo. Yatandikira eno okweyambula kujja apa nkuzeemu amagezi. Nze nina akagaba amagezi, jangu amagezi kujja apa nze gundeke jangu. Bwe mutwe no yamwetegeeza yes tubamanyi jangu tereera bana nze saagala. Aha, olwokkiriza mbamanyi gusajja ogutalina mpisa guno ku mmundu kwe gwatandikira naye nga kiwunya emimwa. Ehe, kawowo oba olina amagezi, olina amagezi kira. Ah! Wawe. Yeah? Kiri kityawo jangu sebo. Fucking shit. Gwe oli kalimbwe, tugenda kutta. Mugenda kunzita, mujja kunzita. Yamukutula empagi nga yeereze n'agikutula n'agisuula wali onukiira. Yakuba mpagi nga yeesimbye empagi yonna n'agikutula gwamma mpa ku musaayi. Ye abateekamu obumu bubaketta okulaba nga tebafuna mitawaana. Tudda ku mawulire. Was found at the bottom of the notorious Gap Point. Anna omu ku basajja ab'omutawaana agambibwa okubeera nti muganda omu ku basajja basinga okubeera abakabi ennyo bamafiya b'omutaano okuva e Colombia yasangiddwa okumpi n'olubanya lw'ennyanja ng'agudde ng'omulambo guli awo. Ali amusi. Ye nno bw'aba tatasuubira nti banatta n'ababe. Ho, the manager of the Mandarin nightclub in Omwami ono yabadde maneja owa Mandarin Night Club. Tetuyinza kumanya kigenda mu maaso kati. But investigators believe that it is more than likely the work of rival biker gangs. Naye ng'okunoonyereza kugamba lwandibere lutalo lw'enjaga. Tumbaavu tumbaavu. Laba omukolombiya ng'anyiiza owa pifiri pifiri style. Raul Kakati made a mistake. Oyo yakoze ensobi. Big mistake. Ensobi enene. He put his balls before his brains. Yabadde akulembeza obupiira bwe ng'obwongo si bwe busooka. Anyone here Kati ku mwenna abali wano who let his balls anaddamu nakkiriza obukojja bwe nokkiriza empagi n'ekulembera n'otakulembeza bwongo who risk my business n'oteeka emirimu gyange mu kataabaga. No discussions. Kopa teri kuteesa. Example. Do you get the Mutegedde kye ŋŋamba? Katakuba omutwe esasi. Bannange, omusajja akanana ke katuwa kantambule nti. Oh, nga baleeta Mr Ali Davison owayi boosi. Bagambye laba kamera, laba ku kamera. Omuchina alaba buli ekigenda mu maaso matwale g'omukolombiya. Kati omukolombiya bamutidde omu ku babe. Bwe batta omu ku babe teyakaayana. Teyali mubi ng'atumye Omumerika ono ng'akawalajjanako Omuchina we ng'akateeka wali. I have a saying, no opposition is dead opposition. Nze nina enjogera, bw'oba tolina kifo awo oba oli mu kifo kyonna ekyenjawulo. Too bad your friend were there. Nabadde saagala kutta ggwe, nali nzita Bayitale. Kibi nnyo n'emikwano gye gyaliwo. Ye yatta Abamerika abaali beetolodde emmotoka y'Abayitale. The past is for losers. Wabula kati ebyayita byerabire. Done is done. Ekyawedde kyawedde. Ova ku musajja jjo teesa naawe n'akuteeka ku mugudumu gw'emmundu, gun point. Import, holding, and distribution. Njagala kukwasa mulimu gwa kuyingiza maali na kugitambuza. Konteyina bw'etuuka e Busiya nga nkusimba ng'otambuza. Bw'owulira ayogera emaali ogamba alina ka konteyina ka TV. When I need someone, they survive. Kyomanya bwe mba neetaaga omuntu abeera mulamu, bwe mukoowa n'agenda ekaganga. As retail, maybe 200 million. Bw'onooba otunze ng'otunda kamu kamu oyinza ofissa balance wa bukadde nga 2. Leeta. Bwe tuba tunaakolagana tusooka ki? N'aleeta emmundu, n'aleeta pisito. Mbw'ayagala bakolagane. N'asembera mandeevu. Kati mwami we yalengera muwala we ali wano alaba ekigenda maaso maka g'Omukolombiya. You balls. Njagala kakasa oba oyina lo kattaako. Oli musiru, nzise muwala waweeyi oyagala kumpalanya. Kwata. Njagala batuwala ne babiri. Bannange gwe baatuma onono omwana alaba. Mukube! Gapa! Nga ne taata we alaba. Maama nnyabo. Ha! Mu kifuba. Ayayayaya. Gwe yatuma okunona omwana yamutega bu kamera amutadde ku firimu alaba. Mu kifo ky'onona omwana. Kankoleeze ekintu. Big cigar from Colombia. Kasuula ebweru. Ono yasooka kakebera. Mwana kakyali kalamu. Not for long. Tekajja kuwulwawo era. Now we do business. Kati gwe tugenda kukola emirimu ffembi tolaba. With the firepower you need. Ngenda kuwa amagye gonna ge weetaaga. And one thing. Fuck with me. Naye tolina kukola kimu. Will kill you. Bw'onsiriwalirako nga nkutta. So you have ever known. Na buli muntu yenna yenna gwali obadde omanyi mu nsi muno bonna gye bali nja banoonyaayo. P3 guy. Yayagala ofuga aba university. Kati balina gwe bagambye omuwala waafa bagenda mutemako mutwe. Naawe weerabireko olwo byesaagala kugamba. Muwala wammwe wuuyo. Mukazi wattu agenda okulengera. Bane nga muwala wawe bamutwala. Batwala mulambo leeta teweetegereza nnyo firimu yange ojja gimalako. Kyokka bane gulabe guno katudde weeyita owakabi kati okozeewo ki? You're tough. Olwo weeyita mukambwe. Tolina ky'oli. Just a coward. Oli mutiitiizi. Tonvuma. Nga bw'ali omukubi teyayagala kasamba n'akanyiga aweebasa. Tugenda maaso ne Blood Money. Nagambye kagera tugenda ku Naked Sodia. Nga sigenda kubeera kikambwe nnyo wali erimu Small City Video Club. What about drugs? Kati nno tekyali nsonga za njaga zino. Efuuse empalana. Mother, wife. Ngenda kutta nnyina. Person. Maama we, jjajjaawe, omukyala, sengaawe. I want locations. Njagala kumanya yababeera wa, basula wa, buli muntu gw'alinako oluganda njagala kumumanya. Omulengera ali mulayifu mu Colombia. Nze nfuga ekibuga, ayambala amasuuti agatamutuuka. Lengera emaali zitambula konteyina ogamba zirimu TV oba firiigi. Container 1, Western Sydney, Industrial Zone. Owaaye kati konteyina namba 1 etuukidde mu Industrial City. Already has the coordinates in Sydney. But we lost contact with Endala yatuukidde mu Sydney naye yatubuzeeko konteyina. Ekiki? Konteyina y'omu Sydney yabuze. Ha, ebagitutte. Bano be baana abakolera mwami Weeyi. Kati kira bimutabudde. Zoo. Owaaye Zoo. Your sister. Mwannyoko. Remember? Ojjukira. The sister you couldn't save? Gwe walema okutaasa ng'akyali muto. Make no mistake. Wakola ensobi. To do it for me ever. Toddangamu n'onkolako ensobi eyo nga gye wakola ku mwannyoko. Nze bw'olikola ensobi ku nze nja kutta busi. Weeyi yamusuubiza ng'amukozesa N'amugamba towerebera oli mutaasa mwannyoko, naye nze bw'oli muli mutaasa abange ŋŋenda kutta bussi. Kati bakubye muwala we essasi nga zo alaba kera. Wabula nga bagambye nti omuwala akyali mulamu. Omuwala mu kubeera omulamu kigambiddwa nti yandibeera nga mulamu, naye nga Kibanda yaga musuule ebweru, musuule mu kasasiro, tajja kulwawo. Tuddako eno. Teri baagala kulya bulamu nga Bakolombiya. Alina amukutta omukono, alina amukutta omukono ogwa ddyo, alina akutta ogwa kkono, waliwo akutta eno wansi mu mpale. Bonna bali ku Mukolombiya balabirira. Be basajja b'Omukolombiya oli omukulu. Bannanga kopa! Bamunyiga nga ne kamera zimulaba. Baganda be. Akuuma. Akuuma. Paka! Alo! Agaba emu emu talina budde. Tukasuule. Kanaafiira eyo. Alo? Abeeno. Bono bullet. Kiki? Abadde kyono. Bamukubye ejjinja. Si jjinja, fuluma. Fuluma, olinda kifuluma. Bannaye kati ekyo singa kyosoose otugamba. Kunyige. Papa! Talina kisa. Zu dakira ola blood money. Mutemu. N'abe waabwe batemu. Buli gw'alina mutemu. Bonna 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 babadde mu batemu. Era emirimu ye gy'amanyi gyokka gyakutta. Bamuyita Zu. Anno tuddako mu tempo. Eri abo abakkaka ne basalawo bo obulamu babuweeyo okweereza Mukama Katonda. Tudde wa mwana mulenzi 7 Chambers of Shaolin. Wamutegera mu 7 Chambers of Shaolin, Gordon Liu. Eyakuzenyera manyanga 13 Chambers of Shaolin. Tutandika katugenda maaso. You are not welcome here. Gundi tetukwaniriza wano ye osibangi. Gw'olabye nzize kutta. Bw'oba tonyaniriza ate ono. Please. Bambi. Mu tempo baagoba mugobe. Muyizi wa tempo naye mu tempo baagoba mugobe. Bambi musajja teyamugamba nyamba. Nyamba tujjanjabe omuwala ono. Why do you bring her to me? Kyali mu mbeera bw'eti. She's going to die. Anti kagenda kufa. Here. Bw'otakayamba. Bw'otamuyamba mukazi wattu, bambi agenda kufa. Mutaase aleme kufa. The wound? Ate ekiwundu. Sasi kye kyantamya ebintu byo. Toleetangako wakambe. Give me the frame. Taleetangako wakambe, taleeta wajjirita, taleeta wajjinja, bonna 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 aleeta b'amasasi. Anno master nsalawo ayambe Gordon Liu. Musajja atuwalaba embeera bw'eti. Ajjukira engeri gye yafiirwamu mwannyina n'alema okumutaasa. Agasajja we gamutuusaako ekikyamu. Ebizibu ebyabatuukirira wabula teyasobola kutaasa mwannyina. Kyokka ate ne ku luno alaba alemereddwa okutaasa omuwala wa mwami weeyi. Anno master yamuggyamu essasi. Okugezaako obugezi okulaba ng'ayamba alabe nga mulajja nadda engulu. Ky'atamanyi oba kinaasoboka. Zu yakeereyo taasa omuwala okkakana ng'amukubye essasi. Obedda bamugamba muggyeeyo ng'agamba tulindeko. Master teyakoma kujjanjaba musajja wattu n'atandika n'okusaba. Mala okujjanjaba n'agattamu n'essaala. Tugenda maaso, tuli wano live mu nnyumba e Busia. Tugenda maaso yannaku omulembe. Bano bagezaako okukubira abaatutte omulambo amasimu ate gayitamu. Baagututte Busia gwagenze Malaba. Abantu be bagambye okusuula omulambo okumpi. Your friends. Mikwano gyammwe. I just shot them in the face. Mbakubye mutwe. Tadudde woowe. Yamugamba bakyali bammwe amasasi nga bakubye mutwe. Yanoonya ne wabitandika obigamba mukama we nga talaba. Wabula musajja ati yavaayo ng'essungu limutta. Yawulira ng'aswadde. Yasuubiza nti agenda kukola omulimu gw'okununula ku luno bannaye gwagaanye. Yalaba ng'ekibuga kimufundiridde kyonna nga talina wakudda, taddeyo wa Weeyi. Weeyi wamulabirako yamugambye agenda kumutta kubanga alemedde tuukiriza omulimu gwe. Omulimu gwamulimye tuukiriza. Weeyi yamugambye wamulabirako attamutte. Tunuulira bambi najjukira musajja wattu ekizibu ekyafiiramu muganda we kyatayagala kwerabira. Era muganda we oyo nga bamutwalako bambi nga alemeredde mutaasa, yamuggyako akaweta ka maama waabwe. Kyokka aba ali awo nawulirayo gakagwa ensonyi, gali mangi wa kibanda, gali mangi wa kibanda, gatudde ku muwala galemedde kwana mwe mwana kiki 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 n'abaddusa tukagobe kano twakootumanyira. Kumba abajja wali omuwala, abajja wali omuwala n'abaleeta nga kakaaba, n'abaleeta eno Ssemuju goba, Mayanja goba, tunulira nga bamuleeta misinde. Bagamba bw'oba ogoba musajja munno olekamu ezinaakuha. Tebaleseemu, tebaleseemu zinaabaza, bajja bakooye. Tekakwate kakaluwako kakutewa alo kekwese kakuba simu. Wuliriza poliisi, obadde ogamba ki? There's been a gang murder. Wabaddewo be bakubye amasasi wano King's Cross. N'awaayo endagiriro. Bafudde nga bameka? Everybody. Bonna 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 babattiddwa. Baasi bw'amala okubika ku poliisi n'abalumba. Mwagala bya bwerere ki? Temulumba abeemanyi gammwe. Mwana kyali osanze mu mudu. Mudu yaani mudu kyeki? Take alo akubidde ku poliisi n'abika. Waliyo abafudde nga bafudde kirindi, muleete obuyambi poliisi. Alo yali mutaasa mwannyina n'okumuziika teyamuziika kuba n'omulambo teyagulabako. Kumba abadde bamunoonya batuuse. Mwana kakaneeno kakaneeno gwe kyali gwe obadde tukuyiga naye kati otusanze kimaze tusamba. Baasi tunuulira baleese su ku muchayina Zu Dakira, Zu Dakira yasusa bano, yababise dda ne ku poliisi, yababise dda. Naye nga bw'omanyi enjaga gwakuba yakomawo, tebawulira kujjako ng'osse batte, tebawulira. Tekke tekke alo si mukambwe mulwadde, bakuba tebawulira, tebawulira nga tebamufunza, tebamufunziza. Mwana gayangu byetekerenda basita ndabe munyenyi mukambe mukambe gwe owedde, gwe obadde oleeta akamanyiro owedde terera. Nga batandika musalaasala macupa. Ozannya ku basajja abanyi b'enjaga, tebalumwa, tebawulira, tebalumwa, tebawulira. Nga teyeekyawa, neyeekyawa, neyeekyawa, neyeekyawa. Zu Dakira alo bannaye gusajja ate ng'oli mukambwe okubasinga. Tonyumya. Zu Dakira bakulina effujjo ly'ekivubuka ono mutemu. Kiira musi atalina kiso, mutemu atalina kiso. Zu poliisi gye yayise yakatuuka. Poliisi bagigambye tuusa abantu wano bafudde mu kirindi, yanguwa. Naye nga babika tebannaba na kufa, bambi ngadde eno. Essungu ery'okubanga omuwala yamulemedde ottaasa, bambi yalimalira ku banne. I felt her. Nalemereddwa mutaasa. Think that Namusuubiza nti ngenda muyamba mukazi wattu, namusuubiza.